Ogenda ondalaasa ku kyalo buli omu nafuuka kisekererwa. Siyinze. Nga munyamba biki? Wabula tuula twogere. Mama Mandela. Mama Mandela. Senga. Mama Mandela ntaliimu. Nze alimu nzekka munnange. Ate yalaze. Oba onnimba naawe. Byampuna. Mama Mandela twafunye ebitukyankalanyamu n'addayo ewaka ewaabwe. Oba olimba. Sikulimba munange taliimu singa yafulumya. Eyakadda. Buzibu kimbuulira. Byampuna munange. Mbuulira naawe ndi mukwano gwe osanga osobola ofuna obuyambi. Eby'omu maka eby'omu kisenge tebabinyumya nnyo tebabitottola. Gwe nze mbuulira aba waliwo obuzibu nsobola okukuyamba. Senga osobola okunyamba? Nsobola okukuyamba kuba mbalabidde ebbanga ddene. Kati buzibu ki ennyo okusingira ddala nze ndi wammwe mbuulira mukazi tava mu kkubo. Nange no senga kirabika neetaagako ku ddagala. Ate eddagala lyaki? Kubanga atera kuŋŋamba ekigambo simutuuse e Makerere. Oba kati nkola enkya munnange. Obusajja obunafu mwantama. Oli munafu lyakawunga lyakalo. Kola twala eri nze mbadde mmanyi tolina nekyogenda okuŋŋamba nkuyambe. Eyo nayo nsonga naawe weeyiye amagezi. Leka nze nkubire n'okukubira. Nansubuga jangu nkubuulire amawano gagudde mwana wange. Kiri ku Nabweru. Jangu ndukuwe. Mwana gwe. Jangu ndukuwe. Kale senga. Ekyagwe ewa Kamagu wakitegeera. Ate nakitegedde. Okimanyi muka Kamagu yanobye. Neera senga. Iye. Naye oyo omukazi tava ku kkubo naye kiki? Ebuzibu buli Kamagu. Ate butya? Bwennyini. Obusajja sajja nti obitegeera. Ate obusajja sajja buli butya naawe? Anti nawe obimanyi mbutamutuusa Makerere. Kyava olaba omukazi oyo asiiba ewaabwe. Munnaye senga. Lero lwe nafunye Kamagu yadde amanyi n'amusalira ku magezi. Ate kati bamuwadde ku magezi ki senga naawe nabadde nago. Munnaye senga mbadde nnina gye ndaga ka ŋŋende. Maama Kadidi yeekunyumiza ki? Okimanyi nti n'ekisibya muka Kamagu ku kkubo mbu nno bbaawe tamutuusa. Leero olugambo terukuggwako. Ekisibya muka Kamagu ku kkubo Kamagu tamutuusa Makerere. Nakoowa olugambo lw'oku kyalo nze. Enno nno luno lujja kukunyumira. Omusajja oyo yenna okimanyi tatuusa mukazi we Makerere. Nze ebyo binkwatako ebyabwe. Mama Kadi, kanneenoonyeze ku mulala gwe naawa amawulire gonsi. Nze ebyo tebinkwatako ebya Kamagu. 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 African boy. Nalungi wakuno ku kyalo omu bw'ati. Oli otya? Eno nze wankuba munnange. Bwe lwonkulawo omutima gutujja ne gutujja gubula okubuukamu. Naye musajja gwe toswala. Oli musajja wakunywa mu kyalo kyonna. Kiki ky'otegeeza? Mukazi wo yalagawo. Yanoba. Ki ekyamunobya? Mukwano, ezo nsonga za mu kisenge tebazitotola, tebazigamba buli omu. Ebyo bakimanyi buli omu wano ku kitundu wonna. Ki ky'otegeeza nti wali akimanyi? Nsubuga akimanyi. Mugambye ki? Nakiwa akimanyi, abaana bakimanyi. Ani abagamba? Ugwe. Ate nze? Ugwe kennyini. Nze adi. Gwe kennyini. Nze neneyogerako. Gwe kennyini gwe wabagamba era ojja okwana enze. Nsonga za musenge kinga ensi yonna yonna ekimanyi. N'oyogera ebintu byonna byonna eby'omu kisenge ensi yonna n'ebitegeera, abaana ne babimanya, buli omu n'abitegeera. Wabula ojja ewange totegaana musajja ggwe. Maama, nakulaba ne Kamagu oli eyalemererwa omwagaza ki? Ensonga z'abakulu tezikwatako. Senga Nakiwu, manya Nakiwu, fuluma. Senga fuluma, fuluma. Wangi wangi biki byoyitaba? Lwaki ogenda ondaalaasa naawe? Nenkubulirako ng'omuntu gwe neesize n'ogenda ondaalaasa ku kyalo buli omu nafuuka kisekererwa. Siyinze. Ate ani mulala gwe nagamba? Kubanga n'ebisenge byennyini twali tuli wabweru sigamba mbu byawuli. Nabulirako Nansubuga ye. Si Nansubuga yekka, wagamba Nansubuga nonogamba Mama Kadidi n'abaana n'obagamba buli omu akimanyi ku kyalo nga bwe si nga bwe si si Ah, nali nze mubuuliddeko, nabulira omu nga njagala tukuyambe. Nga munyamba biki nammwe? Ah. Nga njagala tukuyambe. Nga munyamba biki? Wabula tula twogere bw'ova wakwetisa nju. Ani agambye? Mama Kadidi, okimanyi nti Senga Nakibu Kamaguwe. Kyova olaba ndoota bipusi naye ne mulooterako. Ekyo kyennyini. Bambi okutuwagira kulaba kwene channel, naye nga bambi tovaawo nga tosubscribinze. Olinza olowooza nti no kitono nnyo, naye nga kinene nnyo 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 nga bw'okiwulira gye tuli. Bambi tweyanziza. Tulina programs nnyingi nga bw'olaba TV, naye nga njagala banjulira buli Lwakutaano tulina aka obuzannyo obw'Oluganda nga busomesa engero. So bambi tovaawo nga tosubscribinze. Ate n'ekirala, kajeeko omulundi gumu kasharinge kalink ako, kateeke just ku status yo ya WhatsApp omulundi gumu gwokka, kujja kuba nga kutumala. Tweyanza nnyo bambi. Mujjebale Bannayuganda. Bakasozi Enterprises, Enterprises. Okay, tulina emipiira emirungi egy'emmotoka zonna ne tubes. Tuli ku Nabugabo Road, near oba kumpi ne Angel Plaza. Bambi mutukubireko ku namba zaffe ziizino: 07008 72666 oba 0784 02 4213. Yes, mujje tubawe empeereza ennungi esinga bonna bonna bw'omumanyi. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. God bless you.